Kaiyz avuddeyo n'ayogera amazima ku bitambuzibwa ku mutimbagano onono teyeewakanye. Agambye nti kituufu yafumbirwa nga bannayuganda emuli mu kuba nti nate mu bitambuza. Agambye nti bannayuganda ebyo bye mwagala okuwulira n'olwekyo agenda kuba nti nate ayogera bye mwagala kuwulira. Kituufu yafumbirwa era nga gwe yafumbirwa ye Florence. Wate wavuddeyo n'agamba nono avuddeyo n'anyumya ne ku lugendo lwe. Avuddeyo n'anyumya ku lugendo lwe ate era ensi eyagisanza atya byonna no yabyogeredde mu interview we babadde ne Flavia Namulindwa. Katubeere nti nate tukuwa akatambi kano. Olesi bigenda bitya? Bitambula. Simanyi we nabye sikwambadde mu nnyonyi nnaku kumpi. I know. Kati balina kumbuulira kiri kiti eri ewaabwe. Ezo olaba nti bampasiza Florence. Kituufu. Mwasiza, bakufumidwa. Ngolechi. Bakufumidwa. Ate wewa wasazeo. Are you kidding me? Anche ukula bote. Hey. Webaka gama anche, omutu wa gancho ulimubi. Hmm. Mzungu ya gara beautyize in the hands of the, of the beholder, yes. Nze wendele video, nga teri mche gamba, no gana wasiza. Kwetu anicho. Ah. Webaka wubogu ndo kunyo yosile matika. And you don't, you no, nobody owes an explanation. Nobody. Abe ni Uganda. Biewa gala. Webana hava unga waba wafanga wakukukida. Webana hava unga waba. I'm going to go to America. Hey, Dubai visa kusanga wudude mpuli ratsebo. Si kai South Africa. South Africa mama. Eh, never tono. Eh, kwa majeni na multi entry ya South Africa. Wow, that's good. Ngira buyingisi. Winga bofuluba. Na ye America. Okuvida dalu okirowoze zako. Nononya date. In fact, ngatona roza kuchade nya nakolera ko. Nononya date. No jifuna. You deserve credit for that. Pastor Lozias Bujingo avuddeyo munnange n'ajerega kwessa n'okuvuluga omukozi we ayitibwa Adora James. Kakati nno Dora twakuwa mawulire yazaala era twagala okuba nti nate tumuyozaayoza. Ne Pastor Lozias Bujingo yavuddeyo n'agamba nti talabangako ku mukyala mumpi asindika mwana. Mbukadora kampi na yeka aso ulo kubanti na te akasindika omwana. Si bigambo vya fe Gaba Newspark Channel wabula bigambo vya Pastor Lozias Bujingo ngono yako zesa Adora. Katuwelenga tukuwe mbozi nga jinyumiza dala avulunji Dora tayali wachiso mnange ya so ulo kubanti na te asindika omwana. Mumauli kuna makana kasono tikebaita Dora Jimmy's akakona program ya G256 kaza debebi wako na yena tudene bampa story kamu sindise tebaka nongosa unabanga company ye kazira kakati na ya tebaka tande kechupa yebisa na yeba amuteka kechupa yebisa nga ye njini alimuburumi ne echupa yebisa bakubi echifana njine ne mkubamu echifana njine engeri jera bikageruma eteko okubeeru manyu kubanga woba otuko gama nedda bansale busasi naye nga okuvedda kasulo okukkiriza nti kagenda kumusindika busindisa ekyobumpi si nsonga kampi naye kawanvu kubira mukama egalezaama kagamba kagenda kuswaza abawanvu onyikabeera nasana waliwo abawanvu abennajjera bo babalongoosa abennasa ne bagenda kulumya abennajjera kagenda kusindika busindisi naye bakateeka kecuba yebisa ko kenyini nekeesabira ekiso naye omwami waako n'akaaba nga nako kakaba n'akagamba gumira ebisa bino abasawo bonna bagamba ogenda kuzaala
naye obulumi babunyumizizza nga ndi mu ddwaliro babasiibula naye babunyumiza ne mpulira nga nnyimiridde mu bigere lyako mpulira obulumi obwo kati banyumiza omwami yakaaba nga n'eddola jimisi naye bw'akaaba naye ebyo byonna baabadde babinyumya nga byaddala byaliwo bonna baali mu bulumi nekamugamba naye ddala ddala gyobani naawe onvuddemu onsindiseewa osazeewo nfe abafu omanyi gye balaga onsindiseewa banzigyeko ecupa eno akati natuuseeyo ngeyo kati mboozi ng'essanyu eriryawo ng'akaana kalyawo kubira mukama engalo ez'amaanyi oba okiwulidde essanyu eriryawo ng'akaana kalyawo oli mu bulumi naye mukama alina ekipya kyagenda okukola oli mu bulumi naye mukama alina ekipya kyagenda okukola kali akantu kaagala essimu okamala naye mu kaseera ako tekalinayo kyefaananyi neeki talinayo serefini naye wano twabaddeyo nga twekubisa ebifaananyi alikoodinga yemuula mu ssimu naye nga ennaku bbiri abadde talinaamu kantu konna kaza there is pain there is gain amalala agatali malungi omwana wuuno yagenze ne maama we okwoza engoye wabula ate yagudde mu kinnya kyakazambi era ono n'aba nti nno yafiiriddewo omugenzi abadde ayitibwa Stuart Katumba nga munanga aweza emyaka 2 n'emyezi 8 nga badde mutabani wa Barbara Nisiima ngono nno akola gwakoza ngoye mu kitundu mwabeera wabula nga taata we mu kiseera kino ali mu kaduuku lubambi taata w'omwana ono eyagudde mu kinnya yasibibwa ali mu kaduuku lwa mawulire ago bambi si malungi ekinnya kyekyo nga w'oli mu kuba nti naate okiraba omwana ono w'emyaka 2 ate mwe yagudde n'abeera nga afa wabula bino byatuuseewo ate nga taata we ali mu komera ensonga bwe zitewe ziri kitalo nnyo kitalo ddala mu mawulire era amalala omukyala wuuno bambi amaze emyaka 10 ng'anoonya omwagalwawe amaze emyaka 10 ng'anoonya omwagalwawe wakati mukunoonya munnanga omwagalwawe yamusanze nga yagwadda eddalu ng'etuli mu kukulaga ebifaananyi ebyo naye ng'omukyalo oyo emyaka gibadde 10 egiweze ng'ali mu kunoonya omwami we kaakati yagenze okumusanga bambi ng'omwami yagwadda eddalu ensonga nno nazo bwe zityo bwe ziri okyali ku Newspark Channel subscribing nga liking nga tereka obubaka bwawo mu comment section